kati mwamuulidde mulaba pasita Yige Kawala byatuseeko ayambadde amajowoowo g'ekisiraamu asoma Qur'ani mbu n'ajobogeza mu Qur'ani n'owulira ennaku ekutta naye omusajja bwe yali ayimba yagamba nti 90 amun biladullahi tasruh walislamu ansaruhu summun wa umyanu emyaka owulidde 90 amu emyaka 9 ng'obusiraamu butawanyizibwa naye walislamu ansaruhu abasuubirwa okutaasa obusiraamu summun wa umyanu bamuzibe bakiggala kati bali luddawa amuzaata akwate ku bino akwate kubiri akwate kubino buli lwawulira nti muzaata avuddeyo nti sayizi nnene nga batandika okuvaayo abagasa n'abatagasa lokodo simanya minisita wa Museveni pipa father waalina omukyalo oba talina simanyi naye kati olokodo ali eyo mbusimanya ayagala muzaata bavuma president his excellency fountain of honor yennyini buyinza obwa buli kimu wano mu nsi Alpha and Omega naye ne bamuvuma ne bamuteekako bino ne bamuteeka balukoda abayeebasewa Mungu yamanyi naye agati njagala muzaata wallahi mulinze ninze biwandiiko byebimpita insha allahu taala zijja kwabika emipiira biidhinillah kati okwo olujogojogo lw'abasiraamu lokodo pasita igavuli ku busiraamu ajolonga ethics and integrity where are you oli luddawa ekintu ekiyinza n'okuvaamu olutala abantu ne battiŋŋana tonnakikwatako lokodo weka ekyo ekintu kijja kuvaamu era abasiraamu tubategeeza nti tugenda kutuula insha allah ne baganda baffe twakkiriziganyiza bino ebintu by'okwetakulatakula tubiveeko era nenjogerayo mukama waffe amiri umma na bonna amiri dawula ŋŋenda musisinkana tutuule tuve mu bino ebintu byaffe ebitutawanyiza okumala ebbanga tutuule abasajja balina joint christian council olukiiko lw'abakristaayo olubagatta bavaayo n'ensonga olaba twayogera dda islamic banking bo ne bavaayo mu joint christian council ne bagamba ffe tetubitegeeranga president tusaba baleme kubiyisa ebintu ebyo naye ffe abasiraamu tulina ddoboozi ki eri obusiraamu nga ffenna twevuma bwevumi twejerega bwejerezi naye ebitutawaanya si birala wabula ono akola kino oli akola kiri byebitusumbuwa ffenna tumanyi buli omu asigaleyo ng'asomesa nga bw'asomesa walillahi lhamdu naye tubeere n'eddoboozi ly'obusiraamu insha allah tugenda kutuula tusisinkane tulabe bwe tugenda okukunga abantu baffe twagala kutambula peacefully nga tumaakinga tutambule abasiraamu omulanga mugenda guwulira tugenda bayita naye saagala musiraamu yeetoolola tubende ewa pasita Yiga tugende insha allah ku kanisa ye olunaku lwe tunaabagamba insha allah owulire password tujja kuba tuzibategeeza password tugenda zibategeeza tugende ewa pasita Yiga atusomese Qur'ani insha allah noteekako ne mu background yabasiraamu nga baliawo okakasa nti baliŋŋanga abakuwuliriza omulala byebintu ebiri mu nsi ebyali badde ebinene abasiraamu okusinga abantu be mubeeraawo owulidde okukola ebyekiyaye olinaagenda muba mulowooza nti sheekhe n'otuula awakawo ne mukazi wo newerikodinga owulidde kati gwe muzaata size extra large oyoyo gwe muviireko ddala owulidde naye obusajjasajja obw'engeri eyo ate nga bakuyita muwalimu bakuyita kisitwagala ate we are not ready tulina ebinene mu busiraamu ebyetaaga okukwatako oyagala tukukyusize attention yaffe tugikuteekeko gwe tugikuteekeko gwe huwayu tetuyinza kukyusa bintu bya busiraamu tubiteeke ku gwe ebyo ojja kufa nabyo ojja kusula nabyo teri ajja kwanukula teri ajja kubaako kyakwogerako olabye ensonga ennene weeziri sajja temwamulabye yataddeyo petition mu kooti ng'aloopa mubajje aloopa Sirimani Kasule Supreme Mufti aloopa Simaya n'abalala n'agaa nti abagenda baloopa omusango abasiraamu mwenna muvuma Allah Katonda n'agaa nti Katonda bamuyita gold tebamuyita Allah abasiraamu mumuyita Allah mbu ogwo musango agenze gutuloopa nti tuyita Jesus
Yesu tumuyita Isa ogonago musango gwa kubiri ne misango emirala situli nabudde nnyo obujja kuwuliriza ebyo abasiraamu mubeere rede mubeere nga mweteeseteese inshaallah tujja genda lunaku lwa kkooti lwe bagenda okutwala abakulu abo bakama baffe mu kkooti naye nga babaloopa ku lwaffe abasiraamu tugende yatuwa amannya ge tulina okuyita Allah. Allah agambye nti inna allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika. Hageti inna allazina qalu abagamba nti rabbuna Allah mukama waffe Allah kakati gwe tujjeku Allah tuteke ku ki sheitani kijagala tutwalako Allah allazina amanu وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم انه لا اله الا الله الله تلينزلوا نقروا كوت ان شاء الله تجندي فينا بسلام تجا كوباتيغيزا تجندي ان شاء الله توريرم كوتي باتسيغيزي تشتوينو بتوينو كويتا الله نيبو تولينو كويتا نبي وا الله عيسى عليه الصلاه والسلام ابيا باستايغا password inshallah tujja kuba kunga inshallah Allah bawa amanyi ne muri emmeringa mmanyi nti tuino genda batusomese Qur'ani ekawara ewa pastor Iga ne bigambe bibinja gadi ibadde message yolwa lero timwe mutudde muri kubino social media sibusiramu twagala bategeza busiramu era mubereyo nga mmanyi tulina ye emirimu gyo busiramu ebiri je tutesete sogenda mu koti biidhinilla repetition yeliyo msajja jiyataddeyo nga aropa abakulembeze b'obusiraamu inshallah kulwafa abasiraamu abaita Allah nti Allah era tutesete sogenda ekawara tujja genda inshallah tetwagala fujjo sitwagala ki fekibirira tukimanyi inshallah n'ekigenda okukola tukimanyi inshallah mu mulimu gwamwe twagala okutunula mugongo nga tubalaba gye muli biidhinillah. Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittiba'a. Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina albatil batila warzuqna ijtinaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wal jami'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fatubu ila Allah fattaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah. Astaghfirullah. Baba ulira baba diwuze nga munda bimwagala binebyamu ebitakoma mbategeeza fesikubeera kwebintuutakuba badirisana zongulire kumbulire ki tetunabeera kwebyo tetukole sajja omuwaki banze ambeera kukiko okumala omulezi mulaga nange ndwamawulire ekyo twakimaze katibagamba nti bannanga obusiraamu bulimu ensonga bbiri ensonga esooka omusajja ngu atwala bakama b'abasiraamu bakama baffe mu kkooti baita allah katonda babaita katonda nti allah atwala bakama baffe mu kkooti baita isa jesus bamwita isa omulala ayambadde majowo gakisiraamu nabuli kintu kyonna ali mukurani azanyire omumwabo omutamira ekyo abasiraamu kyetwagala muteeke mukungo biribibeera byakubadayibatinga nga bagali muzakamukube ntomukukuba abaabawulire nga bakunonya nyonyo owulire n'abasiraamu no nawe webabeera bwe batyo nobaganikalinamumate mwagalebajjana owulire nga bagetakuli muntu akasana akagasa buli omugajjaba ayogera muzaka n'ebirala naye bagamba nti nze ndaba nkisoba ebyo tibikyabiriko ebyo mu bye mwagala tubeereko nabimazeddeyo bago byabwe nakugadde tuli ku bano balabe ba busiraamu kati betugambi kubagala otuzanyiraku tetusobola era ekyo kyengagambi inshaallah katugende tutuule nibakaba bange abalala bonna supreme mufti nekakola mukadengenda kwambukayo wesonga eyo yende nakasere wanyiuma yende ndabe wali kusawa yakuginda begambibiddawula tutuule era ensonga inshaallah tujja namugendo okukwali watufuddeyo n'ekintu ekyogerera obusiraamu kati buli muntu yenaali kukwayo ngaayefuula ayogerera busiraamu n'omuntu n'ekigere n'akanyenyekule naki aa sobi ebigambo byange ebibadde birwalero wano ekyengerako imaamu akimanyise imaamu tweyanziza
na yele mbira ke munda bakura yo sete kumsubira kutwa rugiri sito na kwa kodi na kwa ni kiso sete hadi supply nze chempa kanya owechitebwa muzata nsubira kubanga babe mutosiza ko butosa tiyategede kintu ko chavudde nenga muzata is my friend mwagala nnyo mukwano gwange ate bigambo bye byensanyusa nnyo mwagala nnyo n'abamu ku bafamire ye bamanyi okujja ne tusaba ko fene wamu nenga tebakyuse kuva mu ddiini kubanga nze sisosola mu madiini ekyambalo ky'obuyisiraamu kye nayambadde era bw'otunuulira ennyo kiripu ebyo ntandika ngamba nti neetondera obuyisiraamu bwonna sambadde kyambalo kino mu ngeri y'okwagala okuvoola eddiini ey'obuyisiraamu kubanga njagala nnyo ate ngissaamu ekitiibwa naye nadde neebaza abagoberezi b'eddiini ey'obuyisiraamu okubanga baagadde ttivi yange ya ABS television obutagiboola mu maka gaabwe nagenderedde kwebaza abayisiraamu so saakyambaddeko nga ndi mu kyaki saakyambaddeko nga njogera erinnya lya Yesu ate ne aya za Qur'an ze nasomye ntuufu ate saazisomye mu ngeri ya kuvuula buyisiraamu kubanga bwe ŋŋamba nti aya ya Qur'an etugamba nti inna ddiini inda llahi al isiraamu kati mba nziziza nsonga ki nenkivunule nga nti eddiini etaliimu kubuusabuusa ya buyisiraamu nesongerako kigambo kyewakanya kati oyinza otyokkeera ku makya nogamba nti it was a mistake na Qur'an etugamba nti inna ddiini inda llahi al isiraamu kitegeeza nti sisuubirayo omuntu yenna musiraamu ayinza kunyiigira mu ekyo era sisuubirayo musiraamu yenna ayinza kwegattamu ne muzaata nti bannumbagane wanuwa ekawaala kale nno n'ogwo omwoyo gw'okusosola mu madiini olina otuvaamu ba mikwano nze gw'olaba yiga sisosola mu madiini olaba ttivi yange ejjudde abaana abasiraamu kwe bakola so ttivi endala ez'abalokole zegamba abo oba toli mulokole wange tokolayo okiwulidde kati so omwoyo ogwo gw'obusosoze ye kampeeni gye ndiko y'ogw'obusosoze era nze mbagamba buli musiraamu yo n'olaba nabagamba n'obuga nti nze bwe nsanga omuzikiti nga guzimbibwa tekiŋŋaana kukwata kasawo ka semiiti nange ne nkontributinga kubanga nyinza okukwatirwa efitina enkeera ne gukuba abantu ate oluusi bwe gukubye bibandira okosa enkeera kati ova olaba nti ne nsanga omuzikiti era nze mbagamba buli muzikiti gwonna ne mubanga mulinayo contribution ne mumpereza akabaluwa nja kujja mu muzikiti nange mbeeko kyensonda kati omwoyo ogwo gw'okusosola amadiini gwe tulwanaganako naye sheka n'omuzaata ponzika ŋŋamba is my friend mukwano gwange ate musajja mutegeevu ate ayogera ebigambo ebyamagezi naye kyemmanyi bambi kino tiyasoose kufuna budde buwuliriza statimenti y'akatambi ako bwe nkisuubira okuba kubanga nammwe mwenna abaamativi bulijjo tubalaba olunaku erutuuka nga lwayidi asoma amawuli ayinza n'okuba nga si musiraamu naye tu respect eddiini y'obuyisiraamu kwolwo olunaku ajja sibyakakaaya so nakikoze mu kurespectinga ddiini y'obuyisiraamu sirina buzibu bwonna n'eddiini y'obuyisiraamu era sigiboola ate mikwano gyange yensonga olaba ne ku ttivi yange nateekakuba amasheeka Sulaiman Kakeeto akulira batabuleki saamuboola nti oba oli musiraamu nze sobola kuteeka ddiini y'obuyisiraamu ku ttivi saamuboola nasalawo bakole babeere ku ttivi ebeere nga y'abantu bonna bajagala so siina buzibu nyina ne Sheikh Muzaata musajja muntu mulamu musajja mulungi ebigambo bye mbyagala nnyo bayizawe nali njagala nnyo nomumiitinga musabe enjiri ye ngiteeke nga ku ABS TV ja muzikiti eyo yonna gyatambulira avaamu ebigambo ebirungi kati bambi kino sisuubira nti ya ateeka okubanga bambi abadde tannafuna budde mu TV so si mu kyaki okitegedde kubanga bikozi mmanyi kibayita okuvuula bwe nandize katuuti akakyaki nenjogera nga nyambadde ebintu byabaisa so nkisobola naye sekiba ekyo kiba kitegeeza kuvuula era bw'otunuulira nnyo yogera ku kyasheeku kyagambye okunga abaisiraamu okujja okulumba kyakyo ya sheeku agambye okunga abaisiraamu okujja okulumba kyaki yange kyenzikiriza
sajja mugezi nyo ajja kusoka tule yetegereza katambi yako alabe tekisubira bwana omusilamu yenna ategeera manye ebyeddiini amanye bintu bibiri sisubira nti eri omusilamu baze banje ate banneebazizana nnyo ne baŋŋamba tetukulabanga nti abasinga obungi ayambala ebyo bigaaluna nga zekuvuma busiraamu naye ate gwe owaanye buwaani kubanga zina adde mbeebaza okubutasosola ttivi yange mu maka gaabwe. Mwagufunze wetondera Sheikh Muzata n'abasiraamu.